Mubaka wa Palamenti akikira abantu b'ebukakata asabye eggye lya UPDF obutagezaako kusengula abantu mu nteekateeka yaalyo ey'okuzimba ekisaawe ky'ennyonyi eky'amagye ki UPDF Air Force Base. Mu nteekateeka eno amaka agasoba mu 5 mu disitulikiti y'e Masaka be boolekedde okusengulwa. Kyokka ekintu ekitabudde omubaka w'ekitundu kya Bukoto East Ronald Evans Kanyike n'akalambira nti bano balina okugoberera emitendera emituufu ko n'okuyirira abantu mu bwenkanya awatali kubanyigiriza. Ebyalo ebyolekedde okusengulwa kuliko Kisasa, Bukai, Kigone Bali nga bino bisangibwa mu ggombolola y'e Bukakata mu disitulikiti y'e Masaka era nga mu nteekateeka eno UPDF yeetaaga square miles 12 gye buvuddeko mu mwaka gwa 2013 eggye lya UPDF lyabalirira abantu mu kitundu kino n'ekigendererwa eky'okubayirira era ne kibalagira okwongerako enkulaakulana nga mu kiseera kino abatuuze baagala baddemu buto okubabalirira. Omubaka Kanyike mu nsinkano gy'abaddemu n'abatuuze mu kitundu kino ategeezezza nti abantu be bamaze ebbanga ddene nnyo ku ttaka lino nga abamu balina n'ebijja nga kikafuuwa okukkiriza okubasengula awatali kufuna bwenkanya. Kwe wabadde emyaka n'ebisiibo ojja kusanga abantu abamazeeko emyaka 40, myaka 6 balina okwebijja bya bajjajjaabwe abala bali myaka 10. Tosobola kujja lunaku lumu ng'amagye kigaagala okukola nga beekobaanye n'ekitongole kya Uganda kya Land Commission okusengula abantu. Ebirina okukolebwa mu mateeka babimanyi era byetubasaba okugoberera babigoberere bulungi. Nze sijja kutuula ng'omubaka w'ekitundu. Mu ngeri y'emu ategeezezza nti bwe kiba nga abantu bano bakusengula ettaka lino litwalibwe UPDF balina okukkiriziganya nabo ate wabeerewo obwenkanya mu mbalirira n'ensasula. Nga linaatwalibwa nga libaddeko batuuze lijja kubeera ng'abatuuze basooka kufuna kukkiriza kw'abatuuze. Ekyokubiri, abatuuze bwe bamala okukkiriza banaasasulwanga prior, banaasasulanga before nga tebannaba kukolerawo kintu kyonna. Ekyokubiri, bajja kusasulanga prompt, bajja kusasulanga mu budde. N'ekirala, bajja kubanga bafuna fair compensation, bajja kubanga bafuna omugabo ogugwanidde mu ttaka lyabwe. Omukubiriza w'olukiiko lwa disitulikiti y'e Masaka Francis Kimuli asabye UPDF ng'oggyeko eky'okuyirira abatuuze mu bwenkanya ebawa obudde obumala okusenguka. Balirirwe bulungi bamanye nti omumwanyi gwa ssente wezi tini n'ebikolo by'ebyo emiti gy'emmwanyi 40,000 gibalirirwe bulungi n'ede mutandika okugenda okuteekawo amalala agataliiwo. Lwekyo babalire ebintu byonna bigweyo bulungi omuntu bamuliyirire nga kicyo kyasaanidde. Awo abantu basituke nga n'ebbanga lyongeddwako eryetaagisa ebbanga ery'emyezi omukaaga onalibu binanga lituukiddwako ttono nnyo. Omuntu anoonyezeemu ekibanja azimbiremu ennyumba. Abatuuze nga bakulembeddwamu mukadde Topista Nampijja bagamba nti basobeddwa eka ne mu kibira kubanga ku ttaka lino bamazeeko emyaka n'ebisiibo nga balinako n'ebijja. Naye kaakati ffe tugenda kubeera wa tugenda wa ffe okulaba nga batugoba wano abafa abo bonna be tulina tugenda kubazaawa. Waliwo n'abategeezezza nti no kubabadde bajja ekigwira magala eddiba ng'ate kuliko n'enkulaakulana yaabwe nnyingi. Buliro obwana guno we buli wadde wava kyebulya wadde wava ne bugenda ku masomero. Kadde baffe abamu baziikiddwa okwo tetumanyi kye tugenda kukola. Tubadde tulinako enkulaakulana nga y'amaanyi nnyo. Abatuuze n'abakulembeze okuli Gerald Lubezi beebuuza ekyabatuukako kuba babadde bakagobaganyizibwa ku nnyanja ate ne bwe babadde bafunye obubudamu waliwo abali mu kubagobaganya. Bano bawanjagidde be kikwatako babawe ssente ezimala basobole okuddamu okutambuza obulamu. Gavumenti gye nnaakalaba etuluganyiza omuntu gwe bayita omuvubi emutukole mu nnyanja yamwe kubanga bo bagifuula yaki katuweseke tudde mu kuki era mu nnimiro era batulumbye. Brigade ya Deus Sande adumira enkambi y'amagye e Kasijjagirwa agumizza abatuuze nga UPDF bwetayinza kutwala ttaka ly'abantu ku bwereere obanga tebakkaanyizza. Nga gavumenti ebajje eyagala kukozesa amaanyi eyandibadde ng'eyisa mu mitendera gino okusinkana abantu okubeebuuzaako. Kasenge John Fisher, komisona okuva mu Uganda Land Commission yannyonnyodde nti UPDF okulonda ekifo kino yamala kukyetegereza nga tebakyayinza kukyusa bw'ati agumizza abataka ng'okupima n'okubalirira ettaka lino bwe kugenda okuddibwamu era nga baakuliyirirwa okusinziira ku mbeera eriwo. Evaluation emiwendo eginaakusasulwa okutuukana n'embeera mwaka 2023 nayo egenda kuddibwamu. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.